Atematu obunkenke bweyongedde okubanga te bukwata wansi ne waggulu mu ggwanga erya Uganda. Oluvannyuma ate olw'amagye ga Museveni n'abo abeeyita aba security okutandika okubaako embeera gye bateeka ku bantu ey'okubabba ate n'okubatulugunya. Kyaddaaki ono baamubbye ate mwatu n'okutulugunya kwe baatadde ku Progen Media ate mba nnyingiddewo okuba ng'ate nkuwa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Nga bulijjo video sooka nga n'ogilikinga, wamala ogilikinga ate mwatu n'ogiwulira ira mpaka lwegwako olono sobolo kubanga ate ojuwawo endowoza yo mu comment section. Jordan Qatar, Dubai, Saudi Arabia mwebale kubanga ate kumukutu kwe muli kafuluna bagambi kansumbu wa muko na ye tujja kutambula mpola mpola. Kyaddaaki akatambi akokola ba we wabadde olutalo wakati wabasajja ababadde mu byambalo byamaje n'omukulu omu omupakistani ngono omupakistani abadde adiringira mu motoka kigambibwa kuba nti omukulu ono bafunye emmotoka emanyiddwa nga fielder bana abasajja abamaje bwe bafunye emmotoka ya fielder ne bagiteeka wali ekireka C kumpi n'ekira municipality mu Wakiso division era nga kigambibwa okuba nti abasajja bano ababadde bakutte n'emmundu bazze ne bawamba oyo businessman yo Pakistan kumpi n'ekireka Grammar Primary School wali mu Kira municipality wa Kikiso district ne bamubba era bamubbye omusimbi ogutagambika oba omusimbi ogutategeerekese bwe bamaze okumubba ate mwatu ne bamuddusa ne bamusuula side zeri mu kifo ky'emukono ekimanyiddwa nga Kayunga Road side zeri omukono Kayunga Road gye bamukasuse. Era poliisi yavuddeyo negamba nti asajja wano abasatu ababadde bambadde ebyambalo byamagye ngera bakutte n'emmundu babadde batambulira mu kamotoka akamanyiddwa nga fielder era omukulu omupakistani gwe babbye era ne bawamba amanyiddwa nga Handsome Muhammadi era ng'ono adiringira mu motoka. Era incident eno yabaddewo olunaku olw'ejjo olw'okuna ng'omukulu ono awambibwa ekyabadde wali ekireka C mu Kira municipality. Emboozi eno eri ku Daily Monitor era kwengezaako ogisomera ngijja mu Luzungu nga ngizza mu Luganda. Era omu kuba Kampala Metropolitan Police Deputy Spokesperson Sigiri yavuddeyo n'agamba nti omukulu oba oyo omupakistan olw'amaze okumubba n'omuyisa obubi ne bamukasuka ekifo ekimanyiddwa nga Kasangalabi Kasangalabi wali ku kumukono Kayunga Road. So byabimu kubigendera ddala maaso mu ggwanga erya Uganda abantu abakutte emmundu ate beyongeredde ddala okweriisa enkuuli n'okubaako engeri gye batulugunyaamu abantu naddala okutyoboola eddembe ly'obuntu mu ggwanga erya Uganda. Bo bajja kyere ne bakuba embooko zaabwe ne bakuba amasasi toyina kyonyega. Enda baleetera emboozi eyabadde saidi za wali omu kwa abamu kuba drone gwe bakubye amasasi nagibadde olweggulo enda baleetera akatambi musooke nammwe mwerolereko. Poliisi yabadde bawabuwe bukuumi ate nga bamaze okuba owatipa amasasi atalina kye yakoze just olw'okuba nti yalemedde mu kkubo n'atabawa right of way ate mwatu ne bamusindogomya amasasi. Progen Media likinga commentinga era subscribinga emboozi kangireete.